lunaku olwa leero tukedde ku ssomero erya St. Peter's Nsambya. Abayizi ab'ekyomusanvu olwa leero lwe lunaku lwabwe olukomekereza ebigezo eby'akamalirizo. Lunaku olwajjo batandise n'ekigezo ekya mathematics akawungeezi ne bakola mwakoze ekimpozi social studies. Olwaleero kumakya batandika n'Olungereza akawungeezi bakole batandika ne science. Babi chusiza. Abana ndi nabo tugenda kubanga tunyumya muneka soke njogereko n'omukulu w'essomero. Nabo sabatu soke tunyumyemo. Oli kubukedde TV. Sabatu tunire kuwa. Neyanza sebo namusoke Josephine Chimera Sempewo omukulu w'essomero ya St. Peter's Primary School Nsambya. Mwatuziza abana bameka. Twatuziza abayizi bina mukyenda. Eryo si somero ddamba. Sebo era somero ddamba naffe tukyenyumiriza mu nnyo. Tegeeza abayizi mususa mulina abayizi bameka awamu okuviira ddala wansi. Okuva ku kibiina ekisooka paka ekyomusanvu tulina abayizi 13718. Bonna bava awo. Bonna bava mu Uganda muno ebitundu ebiriraanyeewo ate n'ebweru wa Uganda. Abaana mu abateeseteese mutya ebina mu ekyenda. Abaana bonna okuva tetubateeseteese leero kubanga tubadde nabo okuva mu kibiina ekisooka abasinga obungi. Abaana tebategekerwa mu kibiina kya musanvu. So abasomesa ab'enjawulo okuva mu kibiina ekisooka bazze nga bategeka abaana bano. Naye ab'ekyomusanvu ate bo ne bakomekkereza nga babasomesezza syllabus bazimazeeyo. Ate si bya kibiina kyokka n'ebyo eby'obugunjufu funa byonna bye tubitaddemu amaanyi. Yes, seven. Nda kuogerako nabo. Nawe tudde P7. Mangen. Yes. Good morning. Good morning, Tis. Ebibuzo byabadde bitya? It was fine. Njagala twogere Luganda. Luganda olumanyi. Oba olw'okuba HM wali yabagaana vanakira. Ebibuzo byabadde bitya? Byabadde birungi. Kiki ekyasinze okutawaanyaamu oba kiki wakoze obulungi? SST yasinze okuntawaanyaamu. Biki ebyabaddemu ebizibu? Sijukira nnyo byabaddemu bakwa tugambye tetubyogerako nnyo kanadi mpandika wansi sikubikwata mu mutwe ebibuuzo. Okay. Nakajugo jangu wano oli otya? Ni bulungi sebo. Weddira kimpozi? Nze ni mumbejja ateddira. Oli mumbejja ateddira. Yeah. Onkubye hiti wamma. Ebibuuzo byabadde bitya? Byadde bulungi akwa wewe byatukaluviza mawo. Ngawo mathematics awe numbers obadde totegeera panga babisomesa nga bwe tojjukira bujjukisi awe watawanyizaamu aba SSA yagenza bulungi kusaidi yange. SSA bukyobwa kunyumidde nnyo n'ogamba nti akokonke kakasa. Hey, number 1 yasinze kubanga eyo buli omu obviasi balina ogiyita number 1 yabadde ekwata kuki? Yabadde ekwata about the practice done at home. Emimu njoso okole waka to promote order. Mpa mukawo ansaze waiye wawo. Tukola budget kati ya wange mfraiza femele bajidese. Manye eno ya lele eno ya ncha. Wewa chukati ya order vela nungi nyo kusaidi ya fene ya bazade. Yele nambe ya sinu kumumi. Akokoke kakasa. Jangu wano. Kato, oli mulongo. Ni mulongo. Ngoyo gira mpola ebibuzo byabadde bitya? Ebibuzo byabadde byangu. Mako kubala kwe katukabiriza mu katono kati. Kiki ekyabatawanyiza mu kubala? Section B yabadde nzibuzibu naye nga tebyagenze bubi yabadde byangu. Jangu wano ate SST yabadde? SST yabadde mwangu. Nye twamukoze nga tumwekakasa. Kanyana. Jangu wano. Kuli otya? Jendo olio chasi. Obulamu bugamba ki? Bulungi ato. Ebibuzo byetegekedde otya ebya leero? Bya leero era ng'ebyejjera wenna byetegekedde buli kimu tubiina era tusobola okumalako. Essaala yona gisabye era nkimanyi ngenda kukola bulungi. Science oyo omwewulira? Zera mwepikira era ngenda gikuba bukubi eyo. Eyo pepa nyangu nnyo. Byonna twabiyiseemu tubimanyi. Babasomesezza bulungi nnyo. Ak
kero kanji kiruli utia jendi ulambu gamba chi ulunji kakachaka sinzo kunyumira akamati kaka nyumide niko nyo uruwalero wetesetese netesetese kundi kubanga nasuze nsoma nga neteke kide paper ya science ne English era nzeteke kide kwa anejo chawa de chechi mwela manichi gena vila chechi munerero o kakasa nyo najoba Anji. Uliotia. Jendi. Ebuzo obieteke kedotia. Ha, mieteke kedevulunji. Kuwa ndo wosabi yangu. Nga mathi ngeleji yatu isi zamu. Ba, ye, na mukoze, ate nkakasa. Nja kufuna chenda. Ukakasa. Ate SST ya badatia. SST, ya bade na yari yao. Ne, ya bade mwe wizimu ne inga sibi ya winje nyo. Kakasa ne inja muita vulunji. Ulo pepa za lero. Ha, pepa za lero. Nzeteke kedevulunji, ate la SST. Kuanga, ndaba, batisha wafe batisomese za tu batisomese za blonji. Ati manchimanyi, nja chikola. Okay. Kivumbi, na wali wapi seveni? Nguli muamvu nyo. Okay. Echo siti amanyi. Wete gese dudia. Nze nete gese, ndivuru nji nyo. Okay. Njete gese, tuwasabye, tuwise mwa batisomese, batisomese za blonji kuanga tamu etandika. Tusomye, tuwete gese. Reno na kule tubade tulinda next single okuntama tusomye miaka musavu katwetegekera na kubiji che single okuyiza tetegekera na kubiji na pepa nyane tusomye na kumusavu che single okunyiza ne science science ye mwetegekede mwetegekede bibalire dala omwana ono kivumbi bo basomye miaka musavu Nebage bakoledde nnaku bbiri zokka mwagadde nnyo mwebalire ddala mu kitundu kyaffe ekya Agafa Eyo njagala today mu studios nzeete Rakaya Franka yali ku kamera abaana bano tubasabira buwanguzi bwerere bakomewo nga bayitidde waggulu nnyo tubaagaliza obuwanguzi Ah, tuyanze nyo tuyanze Gekaya ne Franka bali mu field kakati kivumbi abadde agala batekeetekere banga ki Mwana oyo. Atuenza nyo awali ku St. Peter's ate Nsambya. Bagenda kuyingira ebigezo unaku oralero. Tukomye mu studio. Mwatu antifide tuluawo. Wetuva kuchirunga tugenda kuchirala. Tuva kuchirunga tugenda kuchirala. Mu studio tuina mayor Wakira Town Council. Eranga mtu wange gwe wadeto chimanye. Omwaka gwe nsimbi ogwaka gwa ate kira. Mwatu zezimu ku Town Council ezakola. Nezisimibwa office ya Prime Minister. Bakula chi abale batakula me yagenda kuba atubulira mwami Mutebi Julius sports sense okulaba nange nsanyuse nnyo okubeera kwano dora ngongo mwanjuzi nkwebaza nti okiriza okunchazako ku programu eno abatulaba abalabi ba programu ya Ekyenkya nsanyuse nnyo nange okubeera kwano nga bwe banyanjudde nze